Nemba mkwano gwa Katolu Bwama. Abantu abatugalidde mu office nga tubanoonya okusaba obuyambi tubamanyi muwendo. Twagendako ne wayi gigi nga kata ebyenda bimuluma abisitudde bwati. Ne yeefula nti ali London naye nga mu office bwali. Bannayuganda mulina omuze gw'okusiima omuntu ng'afudde. Ennyama gye mulidde wano wiiki nnamba, sente musonze nnyingi. Singa maazi wa Katonga mulamu. Mulowooza tiyandifudde nga mu mativu n'ebintu by'ensi. Temusima Dr. Besigye yabalage ekkubo lya change. Mbadde mu trend mu nempulira ekivubuka nga kyagala movement. Nekigisa bubi. Ne mundaga nti bannayuganda mwagala nnyo abafuna abagenzi. Temusiime Bobi Wine. Temusiime babajja abazira tuli batono mu ggwanga. Sawa yonna tugenda. Mulina otusimba nga tuli balamu. Waliwo entudeni n'abame ba parliament abali mu tent nga bagana ng'okwata essimu ya Katonga bakubira ndaba naye kati basinga okulumwa. Obwo bulumi singa mwabumulaga nga katomulamu. Mulowooza teyandibadde ng'afudde musanyufu. Mulekerengawo okujja ku nnyimbe ne mwefula nti mulumiddwa ne mukola speech ennungi. That's why naganya otoola amabugo. Za amabugo gange nagawa Katonga mulamu era gyali ampulira bw'aba awulira. Si byakujjawo nti ndesa miliyoni 10 nga tezikyamuyamba kuba tayogera. Ekyokubiri bafaaza abaganya Katolu Bwama mukoze bubi. Mulekerawo sayira abantu omusango si gwe Katonda. Katonda ye mulamuzi asembayo. Yesu Kristo bamuleetera malaaya nga baagalamu kubajjinja. Yesu n'abagamba atakikolanga kamukuba ejjinja kati gwe faaza okuba otya Katolu Bwama ejjinja nga kyakisiiyo nga Katonda yina nnyini kyaki. Yasiwayo mutugoba mu Bukatuliki ne tuddukira mu Babugembe. Kyaki y'Abakatuliki mukyuseemu. Temusayira abafu musango. Katonda ye mulamuzi teweefuula Katonda kuba Katonda ye yatonda Katolu Bwama. Bw'omusayira omusango ku nsi kiraga nti gomaze era na muliro. Microphone neeyogere bulungi. Togijjaako ssebo mukulu. Tayimu yange nze njogera. Katolu Bwama yafaayo ekintu kimu. Nti bajjo okuba mukwano gwe nyamba mukubire Honorable Muhammad Nsereko engalo ne Misa Kisemakula mbabude kye bakola. Mukube engalo nga z'amaanyi. Honorable Muhammad Nsereko ye muntu atennyadde Katolu Bwama mu mbeera yonna. Misa Kisemakula ye muntu atennyadde Katolu Bwama mu mbeera yonna. N'Abubeka Kawalya twagenda ku parliament ng'ebula wiiki 3 kataafe. Twasanga abaka mu lukubo bonna bamwepena. Gamba sonywe ne meboogera wano Kazindaalo. Bannayuganda temuwogana mumpulirize bye mbagamba bintu bikulu nnyo tebyetaaga nduulu. Bannayuganda mbeegayiridde mwenna muli wano musanyuse naye embeera mbi twagenda e Mulago nga Katolu Bwama abadde honorable. Dokita yatutuuza paka ku ssaawa emu ey'okumakya okumukolako kati gw'omunaku olowooza n'akuyamba ng'oli awo okuba nduulu. Kitegeeza bannayuganda mukendeeze okugenda mu maloogi mukendeeze okunywa omwenge mulwanire eddembe lyammwe ne musula mwegada nga munaatwala mutya omusajja nga musula muwunze. Muyitirize obwenzi. Abantu abenzi n'abatamiivu tebafuna ddembe lyabwe. Mujja kukomanga kuleekanira mu nnyimbe musigale mu nnaku ebalume munenye Dr. Besigye munenye Bobi Wine bakolako ekyabwe. Dr. Besigye si ye kyeji, Bobi Wine si ye kyeji. Kyeji yiyo wali wanaakuba enduulu. Bw'oba tosobola kuyamba Dr. Besigye nga tosobola kuyamba Bobi Wine teri kyeji mujja kukoma mu bino. Kwayo nakunenyanga abantu nti bakoze ensobi. Mmwe muganya osanya paati yammwe ng'abantu. Mulinyiiga by'okulaba nga mufuna mulaga ennungi nga Dokita bw'otwalayo omulamba agukolerako mu budde. Mulinyiiga by'okulaba nga mufuna amalwaliro amalungi. Kakati sigenda kwogera bingi. Bebekulu yagamba ennyimbe tuzifuula za byabufuzi naye kituleetera okwogera bino. Baatusiba emikono wano otufulira akakisa okwogerako eri eggwanga. Singa batulekanga baleka mutabanyi waabwe n'akuba ne birthday kala naffe ne twogera singa tetwogera byabufuzi ku lumbe. Mugambe bebekulu ekitwogeza ebyobufuzi ku lumbe. Emikono bisibe bo wakabe basumulula. Omusibe yerewanako mu ngeri yonna gy'abasobola okulaba nga adduka mu kkomera. Mbaagala nnyo. Katolu Bwama awumulamire ndaba abaatidde nnyo manyi abaati ebyobufuzi. Naye ne Katoti yafudde byabufuzi yafudde ebirwadde. Waliwo abafudde ebirwadde nga tebafudde byabufuzi. Ate osobola kujja byabufuzi mu bantu kubanga bye birina okyusa abantu. Kyagulanyi abagambye ali wamu nammwe kamesegi akasindise era saawa yonna gy'obbabuuzaako abatumidde. Ne Dr. Besigye aze n'ababuuzaako, Lord Mayor aze n'ababuuzaako. Bannayuganda temulinda 2024 ebyobululu bwamwe si biriimu. Mufune chance okulaba nga mulwanira eddembe lyammwe okubuza wakadde temuba musobola ebyo ebyange.